Yangu ziliemba osizagalayo. Wesibyeyo ku masini yange. Wesibye ku masini yange. Kwate embawo eso nazo nzagalanga ziri muno mu nyumba. Toina sina kaluji kera kufunyemu. Buli mulimo gwenfuna, we muonoona. Nesana zinatunda mu ekibanja. Kigezigena kutandika kufira bwerere. Kati nkoze bajje mutandisa okulyonoona. Sombe embawo mukulya lulya. Tulinga akasani. Niyo mugamba akole kwe nawe nche. Oli customer. Musire ntyo base. Yebaleko. Badenja bayaka akokya kengoyi. Badenja bayaka akati kangoyi. Akabani ka kengoyi. Akati akengoyi. Kekatya. Katiteka kengoyo kano akabera ati omanyife wafene tukaina kati agamba kano ketutuke banda wama amate mukaina. Efe wafene tukaina ozana tuina n'ebintu byonna munju ebintu ebimu taata abitunda buli batubanja se yakusimba wama mukulu ali erinnya Mabita Sulaimani. Sulaimani nojja ku bajjiro lyange ng'oyagala akati akagenda kengoyi. Gwe wennyini olinga akati ate nkubagiza akati. Gwe wennyini otunulanga akati ate ojje ku bajjiro lyange nti nkubagiza akati akagenda kengoyi. Gw'oli kati ate nkukolera akati. Oyagala kutandika kumanyiira oba otandise okuzalawo ebbajjiro lyange. Lino ebbajjiro saalikolera kibuga mutandika okumanyiira. Ogamba otya kubagiza akati nga nawe oli kati. Genda ozeeteekeko. Genda ozeewanikeko. Obolooza gwayina ebbajjiro wekka kati kaŋŋende nnoonyeeko awalala. Kisiraani gobagenda n'ogenda muzigwe zidibe. Temudena ku bajjiro lyange. Njagala omuntu ajja okusaba akati akagenda kengoye nga naye ategeerekeka bagenda mwattu bakakola bizinesi bayinza otugenda. Ojjukira neri gye twakola neera n'ebikulema. Mwattu ate bano tebeetaaga kutabu. Nazina embaawo ziyingize. Sigenda kunoonya bakozi wano. Twakatunda ebibanja. Wangi watu. Yeti. Oli oti. Kale. Wano naye mukolewo ng'ayogerayo muula tayogera. Oli mufumbo maama. Ng'ayogera mukama. Kala chimba wekindese stage. Mbadde njagala kunkolera lujja nti bammenye banzibye. Bakubye. Banzibye. Yono. Orugi. Ne balumenya orugi. Balumenyedde mu makati webati najjako kino. Kino kye kyaki. Yegwa wabeera wali wa. Awo mukikko awo. Eyo. Ekiro ekiro. Nengo bimanyi. Ekiro kikesezo olwaleero. Si kubimanya bumanya. Yefa bakumenye. Aleka akati. Nga twagala ng'emirimu. Emirimu temujja kubagisa bintu kubakolera nzigi. Ate ffe tutuule eyo mu buliri ng'ate muziina. Gwe mubbi wa kuno. Nedda si bulijjo. Bwe mukeerewa okujja nga nzigi akwatamu mu engeri gye nkutegedde kati ngenda ku poliisi okitegedde. Ate ku poliisi ononyayo. Omulimu gwa poliisi kunoonyereza abazizza musango. Kati ategenda kunoonyereza baani nga nze neeyogedde. Poliisi yange. Ngenda kugenda ku poliisi ntuwabire. Nange seegaana. Nagenda musiru bbako mabaayo olusinika ebinyi. Ye tuwa matata Poliisi egenda kunoonyereza. Poliisi omulimu gwayo kunoonyereza abazizza musango. Ate nze wendi neeyogedde. Kakireza poliisi erina mu buvunaanyizibwa bulala bwe begenda kukola. Ate naakola ki? Begenda kukola. Bwe nagambye zino mbaawo okuggwawo olyabo otungunu butungunu. Kyoleta kimba oli awo oyogera poliisi nejja wano oyenda kulaba ngo. Tosirikira minya itakuma musigo. Ate ote mundu omukazi mutu. Itomalewo zino embaawo. Yangu amangu. The business bagitandise nkisobola. Era nja kumalako nayo. Temumpita omusiru. Ebintu byenkola mbitegeera. Wano nga nkujja ewammwe kiyitawo yayitasowadde okubajja akantu wadde akagenda mu esente. Muli basiru okuva ku jjajjaawo. Omuli basiru. Kale nkuyambye nkutadde ku mulimu. Naawe okukuteeka ku sipule. Kigire. Nenkuteeka okwo. Netoyinza kwadde okusiirako n'akamu. Nkuteeka byuma ebiwuuma. Bwengera bwe nteekako bw'owulira ebintu ebiwuuma. Wali obirabyewa. Ogeze n'omwana yakulema okuzaala oli ku kimbo wa wange gwe weeteekako. Wali obirabyewo. Saagala kumanyiira. Baako wookoma. Bwe mba ntandisa kino mbajja kukimaliriza. Yangu waabo omala wezo ng'okomawo n'edda. Okwata obulungi bakwasi ngamba njogera. Yebaleko. Kale munnange.
Ate sitera kuyomba bali bwe. Ati nawe oyomba nnyo. Bebanja nedda bali mwana tu bebanja kalalizo. Oli otya mwana. Twese. Tata Kimbo wane moto obajja. Nnyo. Nze size. Bwe kuba gwa kubajja. Abantu bannenyumirizamu. Olaba atandise n'okufaanana kano akasalemba. Bwe kisirani. Nata tomukuba muleke. Bano wama be batanku. Nze musajja akyasinza akawoowo neggwoowo nga njogera ne bakasitoma. Nze era baagala kunoonyeza certificate. Naye obubaawo ng'oyinawo butono. Gende wajjajjaawo akuwa omunene. Singa oba saagala kuntankula. Bw'oba osanze okitegeka n'okyamye obadde omanyiwo nti wajja kukolera. Tata Kimbo watoyomba leka nkubulire kindeese wano Kimbo awuliriza tata we yalinga eyataku. Wamanze kati g'amanzi atege. Akolaki. Ategeramu akatono katono yategera ekinene. Nga yategera ekinene mwana. Tata Kimbo ambadde njagala ombagire ekitanda. Ekitanda? Naye nga ekitanda ekyokwebakamu. Nga kyenkana wakati ng'okubanga gwapa. Okulinde. Nze ali ku omanyi ekisenge kyange Samson zali ku Samson zali ku Samson bintu binatuukira ku lulimi ki oluzungu kisiruka tumanyi kati jogera bibi era Samson wama mama nga kigazi bwekiti kwegamba oli mu bufunze olimu obusezi osula otagalatagala ku kitanda kyekikwakaza ekitanda ekigazi. Ekitanda siri mu busezi wabula ekitanda njagala kinene nga kina n'ebikondo bino bino ebigendamu ensiri akatimba k'ensiri bye bateekako bali omukuwensima muterako enkondo ezinamutugga amaliga agenda okudduka omuntu agenda okwebaka ebyemirembe ongamba tatukuteereko enkondo ng'olinga embuzi gye bagenda okusibira. Sooka ombuulire ekitanda okibagira ssente mmeka? Ekitanda ayagalako n'enko nga kinene wamuyagala kitya? Obuzibu bwe muyina buli bumu muyina kwesooka kwebuuza ku babazi n'obuuza omubazi nti kiki ekinjamu. Maama wange nze guno omulimu ngukoledde emyaka 4 sigwekwekamu emyaka 4 emyaka 4 ekundiro likakulu mugwana gwejja kutira ku bajiroli nja kutya ku bajiroli wama mbadde ekyakugamba bwe mbanga muze ku mabajiro buuza omuntu nnyini bajiro wama bw'oba weetegereza taata kiki ekinjamu kiki kuba nze twala ekiryo kitakugjamu kubanga nze nga nkutunuulidde okuva Kagere mpaka waggulu ekikugjamu si kyekitanda kati ogenda kukyebakakodi ogenda kukyebakakodi ekiro kubanga ekintu kyeweetaaga weekwatikwate bulungi nnyo ngenda kusongera ku kintu ekikugjamu ekikwetaagako ojja kunsiima ne bw'onaabeera wa. Tata Kimbo wanjagala ombagire ekitanda. Ati nange weeteeketeeke kusongere ku. Weebale nnyo. Era nakino kiwa. Nakyo kiwanvu. Bwekityo kale. Kati ngira soja omu. Ate era ne muno. Soja omupimenda bo nyembadde nsigazaawo egira. Iseko ogupime. Gira tukupime. Obuwanvu. Tulina okupima ate kati. Tukupime tulabe. Paka wali. N'akakofiira mwana tukatwaliremu. Kubanga ayinza ate obuteekyusa bulungi ng'ate wakulwayo ebbanga ddene. Liiti meka? Alina migundi meka liita? Fuuti 6. Olina liita meka? Liita? Fuuti. Ye fuuti? Fuuti 6. Ze mbadde ngamba obali. Gweze eri oluba tuteeka eri munda. Toyina appetite esikaba kasitoma. Waggwako ku mulembe ddeeri. Ddeeri mbajagala nkamba mbagala munda. Kikikka omunnyo kiringa kitigumu. Wama mama mbadde nkugamba kati fuuti 6. Njagala kitanda. Erita 6 weekwatekwate nkulaga ekikusaana si kitanda. Kati nekufunira akantu akakugjamu. Ebintu by'oli okuleebuukala nabyo by'oli mu kunoonya mu kibuga si by'olina okunoonya. Okitegedde? Emyaka gyo n'enfaananaayo n'obudde bw'osigazaayo ku duniya weetaaga wano. Era tumaze okupima ng'ojjawo bulungi nnyo. Twala akantu kano okeekuumire ekitanda kyakyo ogenda okuleka ku duniya. Twala ekintu ky'onoolwawo nakyo ng'okirina kikubeesabeesa kuba mw'ogenda okgenda mu ssaawa ntono nnyo nnyo ne bw'onoogaana n'obanga awalira n'owangalayo ewiiki ng'emu asafari tujja kwekkira. Tata Kimbo wakyoyogera okitegeera lwaki onsongera ku keesi kubanga yeekugwana ekitanda kyakyo ekitanda tekikugwana
kufiirwako muntu yaddogo wabula njagala kitanda. Naffe tugambye tonaba kufiirwa muntu n'omu. Wabula nkupimye ng'oli kumpi okufa. Ekitanda ky'oza okubagiza tekikusaana. tekikusaana. Namba longo. Olina kufuna gundi ate bajjamu matuvu. Ani oba oyagadde ogendamu ne bbaawa asobola okukuwerekera. Kale njagala weekwate oveete akapikipiki kakutwalire essanduuka ye eno. Bw'onaaba owalidde ng'obudde Mungu agaanye okujjula okujjamu omwoyo. Tujja kujja ne tukwejjiramu omwoyo. Gira weekwate mwana tuyite boda. Jaga omuyitire ddala. Nga gwe walisaanidde okuŋŋama nze ŋŋende mu keesi omwo. Abadde ayagala kukola kyoyo kati. Kiki? Kyenjagala okubuuza. Nze nsaanidde ogenda mu keesi nze omuntu omulamu. Atannafa muli mugenda mubafu. Wabeera watambula naye nga mufu. Ng'ali kumpi oba. Nabo tubalina nga mufu naye ng'atambula. Naye musajja gwe mukira otegeera bulungi. Oyagala kukola ki? Otegeera era lina ebbajiro lyange. Oyagala kukola ki? Njagala kukola ki? Kukwata gwe ne kugatagata n'ekitaawo. When you